balimweza Ronald Nsubuga yembaka wanaka wa division ona mazambi yobufuzi emyaka egisoba mwabiri waddenga kino kye kisanja kye kisose mu parliamenti azali bwantebe nachogo kumwalo ngaline emyaka ana mu 8 yasomera ku masomero kuli Lake Vic Primary School Kasasa Secondary School ne Mwiri College oluvanyuma yegata kusetendekero wa Chambogo nafuna ordinary diploma mokukuba plani yaddayo nafuna haya diploma mu byokuzimba ate oluvanyuma ne yegata kusetendekero wa Makerere nafuna master's degree mu science and civil engineering bali mwezo simutene yomu kuba engineer abebuzibwako mu Ekereziya ya Katolika mu byokuzimba ngatana yingira byabufuzi bali mwezo yakole emirimu mingi omulina okusomesa kusetendekero wa Chambogo ye mutandisi wa Balimwezo Community Foundation ekitongole kye yatandikawo okujuna abeetaaga okubeerwa ebyemizannyo nabyo tabigwa kkono yasomera ku sikaala lwa byamizannyo era yakolako ne gym entebe Balimwezo atubuulidde nti okusoma kwe tekwali kwangu era ebisale by'essomero baabiwenjanga ne kitaawe nga bavuba n'okulunda onono yatundako ne fene ng'anoonya ebisale by'essomero bwe yamaliriza siniya ey'omukaaga yatandika okukola era ssente bwe zaamuwoomera yafuna ekinyegenyege eky'okusuulawo ebitabo wabula nnyina teyamuganya era nno abavubuka okusoma kye ky'obugagga nali ŋŋanya okusoma ne maama n'alengera n'ajja ne kibooku nampa ne nzuluka ekyambogo kaakati singa siri kyeri singa nali ŋŋanya okusoma kale n'okusoma kwasobola ne mu ddwaliro ng'okugulu kuno bakuwanise kulukola baku kuno nga bakuwanise nasobola okukolerayo miliyoni zaali yesu satu ne mitwalo nga kinaana tali erabira lunaku lwe yagwa mu batemu ekyambogo abaamukuba ne bamuleka ng'asigaddeko kikuba mukono embeera eyo ye yamuwaliriza okuyingira ebyobufuzi ku kyalo era n'alondebwa okumyuka ssentebe w'omuluka gw'ekyambogo nze mpita Katumba Wamala nemugamba obubbi bungi nnyo olwo nga mazi ababbi bamaze okunnumba bannumba ne bagala okunzita ne bandeka ku gun point awo nguwa Ssaabasajja Kabaka bandeka ku gun point ne Katunda nannyamba nampa amagezi ag'okudojinga essasi era we yakoochinga ne mpunzika omutwe niritawo nerikwata munanga naye ona Bobi nga nagenda bulungi napaka tumbuzako straight pants oyo mubi yafiira waawo kakati ne ngamba security ngenda gikwatako kwe kuleta police ne tutandika okulawuna okuleta security mu kitundu kyaffe kubanga buli lunaku baali battamu omuntu era abantu baayagala nnyo obuvumu bwange ne bagamba mbakulembere kwe kuba nti nayingira ebyobufuzi Agamba enguudo mbi nazo zamusendasenda okuyingira mu byobufuzi oluvannyuma lw'okufuna akabenje akatwala okugulu kwe. Kubanga enguudo zaali mbi nnyo era nali nvuga pikipiki yange nga nva okukola kuba nafuna emirimu gyali mingi. Ne ngamba kanfune pikipiki. Bwe nfuna pikipiki eyo, pikipiki n'etandika okuvuga pikipiki nali nva e Luweero ntuuka ku Lugogo bypass omukazi yali akina akanya nankuba nankasuka mu bbanga kuka wansi okugulu kwange kwali kuvuddeko. Naye ne neebuuza baani abavunaanyizibwa okukola enguudo zino. Lwaki ekinnya kibeera mu luguudo? Ekyo nno kye kyanyingiza active politics. Mu mwaka gwa 2022 yaliko kansala era nga yalwanyisa nnyo enguzi awonalowooza atuuse okuyingira parliament kyokka ne bamukuba akalulu mu mwaka gwa 2026. Era amawanga mangi ne ganonda ng'omukulembeze asinze mu Afrika. America ne nonda nga emerging leader mu Afrika, Turkey ne nonda ng'omusajja asinga okwagala ensi ye, Japan ne nonda, China bonna balina akakwate nange ku bukozi. Kale nno ekyo kyanyamba nnyo okulowoleza waggulu ne ng'akangendeko mu parliamenti. Ono nno teyakoma awo, yatandikirawo okukuyega abantu nga yeetegekera ekisanja ekiddako era n'ajja ku bwa mmeeya mu kibiina ki Social Democratic Party SDP era n'ayitamu. Agamba ekisumbuwa bannabyabufuzi kwe kuggwaamu amaanyi nga bawanguddwa. Bw'obanga ogudde akalulu the following year taddamu okutandika ekitta bannabyabufuzi ogwa akalulu n'ogenda n'obula okumawo ngaabulayo omwaka gumu emyezi esatu. No, nze ntandikirawo bwe mpangula akalulu wenkatandika bwe mpangula akalulu wenkatandika n'olw'ensonga ekyo kyannyamba okusigala mu bantu ne mbakolera nnyo era nakolanga mmeeya mu kiseera ekyo. Awo nno kwe kujja okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa paalamenti nga yeeteeseteese bulungi era n'awangula. Kati ya minisita ku ludda oluvuganya gavumenti avunaanyizibwa ku by'ettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga ayagala okuteeka essira ku nguudo era ayagala okuleka omukululo ng'omusajja atalyanga ku nguzi era ayagala ebisanja bibiri byokka. Njagala okulaba nti ndeka legacy ng'omusajja atalyanga ku nguzi ng'omusajja ayagala Katonda era ayagala abantu awo nno kye kintwala maaso nja kwagetaga ekisanja ekyokubiri kye kyokka kye ŋŋenda okwetaaga wano ate ndyoke ndabe Katonda wa gyantwala walala. Wadde ng'ekibiina ki NUP kikolera mu kusoomoozebwa olw'omuwendo omunene ogw'ababaka ba NRM Balimwezo agamba balina ssemateeka ebayambako okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Luli tubabaddewo politics wa competition naddala mu service delivery ne katolaba buli omu ayagala kukola ki okulaba nti atuusa obuweereza ki eri abantu kye twagala abantu okufuna obuweereza buno twagala amasomero twagala amalwaliro agalimu eddagala kyovulaba nti okugambye
twasabye pa twasabye speaker tulemo kutula obutuzi mu office tuplanigire mu office netu yingire nga Kampala twagala kulaba Kampala ngefuke kibuga kyeggwanga nolezo obwe bayito obuweereza abantu bagala nguudo nungi bino ebirala ebimu abantu basobola okubyetuusako naye infrastructure development ezenguudo okola enguudo omuntu ajja kuzimba ennyumba olabe ng'ekitundu kikyuka so twagala okulaba nti service delivery tugituusa eri abantu lindirira ku lwokubiri olujja nga tukutuusako mbakawo omulala